Makerere University singa kawezi abe karakasa singa wabawo nsonge banyigiriza. Amarobozi gw'okwe karakasa gano ebiseera ebisinga gavaamu okugobagana ne poliisi ssaako n'okwonoona ebintu by'abantu. Kati Profesa Barnabas Mnawangwe akulira ssettendekero ono ategeeza ng'embeera eno bw'erina okukoma Makerere. Abadde nga abyenyigamu abyerabire kaakati. Ng'onayogerako ne bannamawulire ku ssettendekero, omukenkufu Ayan Kudamuli agazze gamuwandiikako nti asudde Makerere. Ono agamba tafuddeyo mawulire bwe gawandiika wabula Makerere yino okuddamu ku mutindo kwe yali ku mulembe gwabwe. Ennaku waliwo bali bagamba nti bbomu tevaawo kiki nga batambula mpola nga bagenda ku Parliament oba nga bajja wano ku Freedom Square nga bagamba nti twagala kino oba kiki, naye nga tewali muntu asuula ejjinja oba asitudde simanyi bino biragala biki ebyo nga tewali omuntu akola engeri ebyebyefujjo ebyo. Yunivasiti ya Makerere ekyalemu ku isinga ku lukalu lwa Afrika mu kunoonyereza naye okwekalakasa ebiseera ebisinga okuviirako emirimu okugootaana naddala mu bitundu ebigyetoolodde. Omwaka oguwedde abakozi ba yunivasiti eno basowansa ebikola nga baagala gavumenti ebongeze omusaala ekyaviirako abayizi okwekalakaasa omwafiira n'omuyizi omu. Oluvannyuma Pulezidenti Museveni yaggala yunivasiti eno okumala ebbanga erisoba mu mwezi gumu nga mu kiseera ekyo Nawangwe yali yaakalondebwa. We have to close the university and really take decisive action now. And I want to tell you that we are not going to tolerate this type of indiscipline anymore. Finished. This is Kisanja Wakona Mchezo, you remember? Katona agamba nti embeera bw'etyo eviirako abaana bangi okutaataganyizibwa mu misomo gyabwe kyatajja kukkiriza. Abalina obuvunaanyizibwa tulina okubawa ebiseera byabwe basome ebitabo byabwe benyigire mu okunoonyereza. Nolwekyo tetujja kukkiriza abo abalina efujjo abalowooza nti buli kantu akatono bagenda kukola wano efujjo, ekyo tekijja kukkirizibwa. Ekyo tekitegeeza nti tetujja kukkiriza abo abalowooza nti oba waliwo ebintu ebikyamu ebirina okulongoosebwa baze ne beemulugunya ne tutafaayo ku beemulugunya basobole okwekalakasa mpola mpola. Tumbuze mu byagenda okukola okuziyiza abaana okwekalakasa mu ngeri yegyayita efujjo nga tabadde mulamulukufu. Saagala bakirowoozeko kubanga ebinaavaamu si birungi. Kakati oyagala kubuulira ebinaavaamu si birungi. Edward Muhumuza yakusakidde gule ino ku Lwabukedde TV.